abasinga kati ensimbi botululako awo bali mukamu mwemitwalo gumu mwekumi tano naye nga wano wetuze woolaba ewali siriva ono oyinza okubikkula akasooka kalimu okubanga sente zino zonna zebalina zibagibwako kuliko akamu nga kobambibwa okabikkula kuliko okubisaamu emirundi ebiri mu kiwawangudde kati gwe gattagattamu z'olina wali eri oba ofuna mmeka mulimu okubanga ate bw'obikkula mulimu okuyamba kuba mulekwa kite ofanage nga ogenda kukwatawo omusimbi gwonna nga bw'oguwangudde ogugabire bakateeyamba ne mubeeramu ki nga munange z'owangudde zonna zikola zitya zisigala ate ne ziba nga towangudde naye oba tekikugaana kuddamu kuzanya tugenda kuwa omukisa mwerondeko omuntu omu agenda okubanga abikkula akasiriva kange kamu bwe kati okakase nti ensi itaano omanyi uganda muli baddembe ne mwegeyamu tijofule yaba akikola ivani oba be masaka banaatwogerako ki banagamba batya wamagwali eka oli otya munnange oli ku nsi itaano omanyi uganda bwe batino bwe bali bwe bati bali emitima gibakuba wano begeyageyamu balabanga akamu ogumu mwenkumi taano gwalibanga gukumunta kiwede aya aliwa gwe mulonze kapa yazze n'ekisima kaputeni kale kaputeni gobodan wakati dawakati omwamiwadde wali ok kaputeni eddakiika eyinza obutawera katukozese seconds kokoonako ketubikkula kokoonako kembikkula akabonero akakubye akabonobulumi mama okoze kyaki okoze kyaki kabikkula mama okikoze togakiddwa abalungi abatulaba alonza okalaye wekatunula ok kano kolonze kankakwati bikkula kano mukutu bikkula olabye nti wadde ogenda gattibwako omusimbi azirise bikkula kyeyamaani bikkula totya olabye nti obadde ogenda kuyamba kuba mulekwa bikkula olabye nti obadde ofuna haafu kuzoolina twale tugenda kukwongerako waafu waazo naye kyeyamaani alonze bulina kulonda ba ku tivi omanya tuli mu kwizo waffe owooluganda mwetuzanyira ne bavubuka bannaffe nga tunyumirwa baddamu ebibuuzo ebya bannayuganda oba bikwata ku uganda mu lulimi oluganda wano ku bbs telefayina eyaffe ey'obujajja mc mazinga omanyi uganda bwetyo wetutambulira